Kyazike obulumi bwalimu wano mu ddwaliro y'Iganga tebugambika. Ono agambibwa okuba nga yanoba omwaka oguwedde okuva mu maka ge yalibba Jesse Buyinza oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya era Buyinza n'amutiisatiisa nga bwe yali agenda okumutta. Ono lwanoba yeepangisiriza akazigo era nga mu kutunda ebyokulya ku kkubo mwabadde afuna akasente ak'okumuyimirizaawo. Kigambibwa nti Kyazike okugwa ku kibambulira kino yabadde adda mu kazigo ke ku ssaawa nga 2 ez'ekiro era nga mu kkubo mwe yasinkanye Buyinza yalibba namutematema ebiso ebyamukutuddeko n'ennyindo. Abaireva butawuni ngandi kuirayo wakaire ku muzigo yena pangisa atuuse mu ngira n'awulira muntu kintu kinkuba tinategeire oba yanvuire einuma oba yanvuire emberi tinategeire. Kyazike agamba nti nga tannakulumbibwa yasoose kusinkana Buyinza ku makya n'amutiisatiisa nga bwe yabadde agenda okumutta olw'okugaana okudda mu maka ge okufumba. Kale abaire anoonyanga ebiseera byonna byonna era yabaire awo yatuma omuntu yandeta n'ajja yali yankoba ati nga bw'odeemye okwira nja akola kyenkukola. Nze namukoba nti mwana lwaki tondeka nze ebyo nabikoowa jja okola ebyo nze nankola ebyange. Sebastian Kizito nga ye taata wa Kyazike agamba nti muwala we yagenda okunoba nga bba amuyisanga ekyokutale. Twalowoozanga bwe tudde ebyobufumbo yamunona akuba omuwala yamala gayirayo yayirayo kyokka tigabitana mwaka kayinga batandika kutabogagana. Yo poliisi eruuka eri ku munyigo gwa Buyinza agambibwa okuba nga yamaze muddo omusubi. Emisango egyekuusa ku butabanguko mu maka gikyase nnyo mu bitundu by'e Busoga nga n'omwezi oguwedde waliwo omukazi bagwe yafumita ebiso mu disitulikiti y'e Buyende nga kiva ku butakkaanya mu maka.